abali okupostinga mu pasta iga afude waliwo bajo waliwo NTV simanyi anikati NPS Capital Simba bonna bakikubye mwena abatuwera omukisa. It is the final channel be in the know. Amawulire agabadde gatambula olwaleero ku social media kwe kufa kwa Pastor Iga. Nga bagamba Pastor Iga afudde, Pastor Iga mulamu, Pastor Iga ali mu ICU, Pastor ali mu church. Waliwo akatambi kano ng'omukyala wa Pastor Iga annyonnyola ku bulamu bwa Pastor Iga. Kankakuwe. Kiddamu, Pastor Iga tannafa. Nkiddamu ogusembayo, Pastor Iga Augustin abizzaayo mulamu. Wali tannafa. Kati tutwala omukisa guno okuwoninga mwenna ababikuba bambi. Mubikube ku lwammwe. Wabula temubikuba ku lwa musumba wammwe, ku lwa musumba waffe. Mukama mulungi era ayagala okufollowinga Pastor Iga. Osobola omufunira ku namba ye eya WhatsApp agirina. Amanamba gaffe gonna agabeera ku screen gakubeeko tugenda kuba tukuwaki information entuufu. Naye mwenna abakikola, mukama abawa omukisa ku peji zammwe. Namwe mwenna abakipostinga. Naye nga Pastor Iga mulamu n'ayagala okumusinkana olw'okubiri olw'okuna olw'omukaaga abeera weekawaala. Mukama mulungi, kyekyo kye tubadde tubategeeza. Pastor Iga Augustin mulamu. Mwenna ababikuba tukiddamu ogusembayo. Pastor Iga Augustin mulamu. Ayagala okumanya ebisingawo tusange. Naye Pastor Iga mulamu. Tukiddamu. Pastor Iga tannafa. Nkiddamu ogusembayo. Pastor Iga Augustin abizzaayo mulamu. Wali tannafa. Kati tutwala omukisa guno okuwoninga mwenna ababikuba bambi. Mubikube ku lwammwe. Wabula temubikuba ku lwa musumba wammwe, ku lwa musumba waffe. Mukama mulungi era ayagala okufollowinga Pastor Iga. Osobola omufunira ku namba ye eya WhatsApp agirina. Amanamba gaffe gonna agabeera ku screen gakubeeko tugenda kuba tukuwaki information entuufu. Naye mwenna abakikola, mukama abawa omukisa ku peji zammwe. Namwe mwenna abakiposti. Naye nga Pastor Iga mulamu n'ayagala okumusinkana olw'okubiri olw'okuna olw'omukaaga abeera weekawaala. Mukama mulungi, kyekyo kye tubategeeza. Pastor Iga Augustin mulamu. Mwenna ababikuba tukiddamu ogusembayo. Pastor Iga Augustin mulamu. Ayagala okumanya ebisingawo tusange ekawaala. Mukama abatuwera omukisa. Anenyeza emikutu egy'enjawulo egibadde gibise omukulu nti afudde. Naye simanyi oba kabadde kabadi ka Pastor Iga, kuba Pastor Iga ye musajja ataggwebwako bubadi. Taggwebwako bubadi. Pastor ono yeebikakoko emabega awo ng'ali South Africa. Wali ategeka okudda yasooka kubika nti afudde era ne bakuba ebifaananyi nga balaga ali mu ntebe mwafiiridde biki nga musajja ng'afudde ali smart ono. Abantu ne bagamba musajja afudde ali smart. Navaayo ye kennyini n'abiwakanya. Naye Pastor Iga abizzaayo bannaabe. Musajja akola obubadi. Olwaleero amawulire gano we gazze bangi bambuuzizza. The final channel kiki ekitambula ku ground omusajja afudde oba tafudde. Kye mmanyi Pastor Iga obulwadde okuva we yava e South Africa yatereramu katono ne bamutwalako mu kkomera. Okuva lwe yava mu kkomera obulamu bwe tebubadde bulungi paka wiiki eno yennyini. Yano oba eri ewedde bwe twatandika okuwulira nti Pastor Iga ali mu ICU nti ali ku life support mpola mpola awo wagezaako okudda engulu webigaana nga era we mwawulira ku Sebaggala. So amakya ga leero amawulire gakedde gagamba omusumba afudde naye genyiza okugamba essaawa eno nti omusumba ebigambibwa abagoberezi be oba ne mukyala we nti omusumba babise mu bisike babise mu bike ndowooza abantu abatamwagaliza bulamu. Ye story genyinza okuwa essaawa eno tibabise mu bike naye nga ebyo byonna biri awo social media yo ekyatambula wano okufa ino channel nkusuubiza busuubiza nti wetunaaba tufunye ekituufu tujja kuba tukikuwa tetupapa kuwa mawulire naye ekituufu ekinaaba kizze tujja kuba tukikuwa nziramu bajukiza nti no Happy Faces Give a Smile Project ejja genda maaso nga tuddiza kuba naffe twagala award ye ya silver award eyo okuva mu YouTube. Bannaaye ensula ku mutwe buli ssaawa ngambo baze zine ssaawa etuuse naye tuli mitwalo mwenda tulina chansi
yoku nyambako kuwezo omutwa logo omulala mumiezi jinevidi ya December chema jinti ya wadi yeyo na ina subi ntiwe tunarukila anonja kubanji wezeza njifune mu December na ye kila vikanga speed jetutambula siye ye nunje nyo na yenga ishala tuja kuba tufuna wadi yeyo mungeri yona ngamba happy faces give a smile project tuke na kuyamba wa nafi mchete give back ya the final channel mu December na tuyamba kubantu ne nevi ntunge mmele webitio basic needs ezombulamu dalanga Christmas etuka tulabe engeje tulinzo kubelanga tuyambako bannaffe abatafunye mikisa ngaffe mbeba zo kumpa girantize mumbadde mikisa era munyambye ekono okumanya nti wo yagalwanga abantu tolina kyoba wadde bakwagadde bwagazi kyoba olina kyokkokola kwekuddiza yeye engeri gye ngamba nti nongenda kola kyaite give back eyo nzirize ku bantu naye ranja basaba ndimwe mwampanike eno yo najendi so nja kubetaga namwe okunyambako neme kuswala nnyo hii tuzeyo fena emikisa jitu jire fena nengamba goe na inaka video kongo ya galo kamperezano kuda final channel echintiri very simple genda ku Facebook da final channel page noteka mu DA final channel DA final channel bidi muluzungu nononya about it namba ya waridi wade waridi ya vao na inamba na jisi gaza 0705 880752 enambe yoko sindika ka video ko nemberanga nsobola okate kayo wano ku final channel sija kusuka wano na ku lwalero ebya pastor igatuja kuwa twa update ezenja ulo okusinzira chi chemanya inzo okuba yavudde mu ICU nga ategeka kudda mu church na ye pastor nga bo mumanyi yesi ye muntu akole ebintu ndino he doesn't live small ainzo okuba yavudde ne mu ICU nga kati abadde ategeka ngiri jadda mu church akuba akabadi agambe bambika mundaba amaya alive I'm entire beautiful yo pastor iga kati katusabe pastor aberewo obulwadde busuke wo didala mulwadde nyo suko obulwadde denguru tutambule maso fena Uganda tujetaga tujetagobera munga tulibala muna ya tete nsalo za Katonda yebe nsalao. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Kankweka video kano akakusagala. Tulabe na bagamba okunsindikira bu video bwa mazina naye mubadde mukyaleke dawo okunsindikira bu video kankweka video kano tutambulira dawo. I said,
Mutala, fumutala.